Ezitaina makulu. Temunda nonya. Netugamba tusonyiwe tata. Kuja. So tumukuddeko. Natugamba ataye mukuloga sura atudde. Mm. Kamiri taddamu kubona abona nakusaba. Naga mambolusi katonda alwaombo okuulira ne ngamba neto yogedde mu bubitata. Yonno kati katolwa agenda okuleta kibuyago woku. Era kibuyaga bwako. Agambi ataye mukuloga tsunami adde ya HTV ya cheddiza. So no lwacha bamuwo mulimu ogwa balogo. Simanye bay last bond baga magala last bond wakuna menkuba tetonya. Eh satutegezeza nayo geda kone ku edilisa musuza. Ndoza badde chinyusa. Tubadde tuchisubira ntasaba tachogera. Kamera ya tuyitide atukabe banaye mu ndetere njogere. Mudiye yomwogera yogera bya tamanyi ngabantu abakulu tuliye nze katolwa nze atugambye se feelings na soma naye kwanza nyakwano ganga naye jambula yali badewe mbo yali chaliwe era na gamba edilisa musuza mbwe nyimba yeza imba mbote muli okusinzira kuje ntera ne dobozi edobozi lete dida mu nyimba wezi tyo wachi liandize mu kuza big guys amu chanyo na tada mu nyimba za bafananya vocal range eza husband material mti vocal range bafanaga ne bruno kaya tugambye Kenzo ya imba bulunji te ya flatting amu kati katolu mwa mayogera ngani iyi nga omuntu omukulu alude mu industry alabye budget mirembe nemi abantu abataina moro right no najiri na muyimbi ata msajono munange by the way muntu wabuvunanyizwa katikenzo kati ibano yabasoka wajeke chokuba anti wayaliyo bukulu ogwo msala yasoka gulya naye ine bigambo bye byayisiza onsubira kato bata sabudde nnyo kato tubiwulire ako kato katulabo bubaka bwe katulio bulawo katulio bubaka bagamba eliso lyo mukulu e wadugala we walaba kato kenza bunye bunye nnyo kenzo yali wane emengo ngali bubi obuli akati kino tuji tuchijewa mangu, tumubuwele uvuli zintu yadu kwa ya galo kumanyira. Uwamanyi nye mwleke. Waba ye gorodi. Ugoli, ugoni, rubugo. Bani haba sajja, bunsi batono nyo. Ababo mutawana, wabob mare. Kati Uganda yaenda wano, yaenda wabili buka. Basatu, tuwa yaenda wafile Lutaaya. Ntuba one sibaduka ne wamala anti kati okudda mu luyimba tosobola kudda mu mind ya muntu ukenze yali bulide na creating something ekifana ko ngoluyimbo ne oluyimba lwayimba mulundi gumu luyimba luyimba mulundi gumu toka temusubira tikenza hizo kuyimba better than Philly okudda mu nyimba kibalaga anti muri shallow creativity ya mweri wansi bagalo kuyimba ebintu ne ebintu tebalina ba composer babiwandika nature numbers nga tochogede numbers ate gwa singa views oli ya fadda kati akanza wakana bafu Philly kati Philly tumujeyo adde wano labo bana musinga yewozeko Philly jayewozeko labe akalu akantu ka views bwe katabuka nekagenda mu milioni ngenku mibiri don't talk about numbers wanga numbers zisinga munsi tezira bana bi social media tezira ko ku social media abawira oluyimba ngatabaye na masimu noza bali mu milioni 10 aneze nalindo uza anti Kenzo punte bi social media wama taina milioni nga bibiri ezaba tena na kuweza na milioni ya bana wana mu Uganda social media tebikola birunji abantu tebana bitegera Kenzo oli bubi nnyo tusobola ku wadde okwepa palika ku file mfeni ne banebe yakula nabo abo na ba Moses Patofu wana ba mulemwa ngata wandika enyimba dakika bili ate nga wandika enyimba ziri ezidi enunji ni era kati gwe Kenzo jo kolete boringo like this boringo like this ono kwa mwepande kufile mwana wantuba nashuni buli teka kati nze saa wendo ngenda wa mwana watu kamilion na yetu nonyaba logo bangi mkuba njila wa hii kamilion nifamo bitu yoku saga bala abantu bo bakwatolo ndebo nabola kuti mwensiyo nate kuagala akwagala kunsindi ko okumanya katolo bwa mabadde yepikide Kenzo bwabadde atula na damu na kigambo na koma nkoma wa nkoma wo mu parking ngamba kwa chama nyiziza nyoke naye abade musanyufu. But anyways, no muntu omukubatasa nyusenyo ya demganda fe Bruno K. Bruno K yomukubantu dala abayimbi benenyumiriza mu by the way Jackson. Right. Omano na inedo.